Tubaniriza nnyo abatulaba ku MTV Uganda mugamba mutya mwasibye mutya kansubire muli bulungi yona gye musinzira okubanga te mutulaba nyongera okwebaza abo abateeka mu ekigalo nga gwe buli video gye nteekayo ogiraba n'abo abasubscribinga ku channel ya ku YouTube channel MTV Uganda official mwebale nnyo mwebalire ddala kansubire nti video zaffe tezibayisa obi era musheyalinga naye olwaleero n'omwami gwe nkuleetedde ayina story ye omwami ono gw'olaba yagenda ko mu nnyanja yanoonyaako obugagga mu ngeri emu oba endala nga ye bw'agenda okunnyonnyola so tulokalire tovaawo njagala omwami ono akweyanjulire atubuulire ki kyali na ki kyakola ssebo tusanyusa okulaba ku MTV Uganda ndi musanyufu nnyo okuba nti munkyazzaako wano ewammwe ku MTV Uganda era nga wemanyi munnange. Okay, na ulidde abamu bakuyita King we nakusangidde wali oli King waki? Kale ekinfula King mikwano gyange esinga gye gimpitya erinnya eryo olw'ensonga nti omuntu yenna ng'oyagala okubeera obulungi oyagala okubeera omugagga olina gy'olina okukola era bingi w'obikola kisobola okufuula King si kabaka yekka nti tiwazaalibwa oli kabaka era obawuli olina akuyita muzeeyi muzeeyi ninga omusinga obuto nenga akuyita muzeeyi kati waliwo era ekinfula oba lwa sente tukulabye endabika sente kale era zibaawo naye munnange si nyangu za kufuna bizibuzibu kaakati amala okutereeramu wano katono kaakati nawulidde story omanyi lwaki nkunoonyeza oba lwaki MTV Uganda ekunoonyeza waliwo story gye nawulidde nti omwami wa wali yagendako mu nnyanja netujja netugamba katujje tunoonye ku mwami omanyi ffe tetwagala samasama MTV tuleeta clarity tuleeta amawulire agaliko era tuleeta kintu kinusi so netukunoonya tukole ki tufune ekinusi ekyo otubuulire wagendako mu nnyanja nga bye boogera kituufu ebintu ebyo gye biri oba bafere kale okusinzira bantu kibosanze kubanga era abafere babaamu tebaggwangamu naye nze wenkubira sito yange ngegye natandikamu natandika mpola mpola natandika ngenda mu masabo naye ngemu ku bintwala mu masabo bwali bwavu ng'oyagala bugagga njagala bugagga mpulira obwavu bukozeeki buntami nga ngezezaako bapasita ab'enjawulo nga ngezezaako mikwano gyange okumpa emirimu nga n'emirimu ebyadda agikozeeki sharinga video yaffe sharinga video yaffe gwali eyo wena nga tonaba kujja tuli live naawe ali eyatugoberera yita munno yita neiba yita tatawo tugende mu maaso omukulu ono akyatubuulira ssebo ng'oŋŋamba nti wagendako mu masabo ng'onoonya bugagga nga nnoonya bugagga era essabo linasooka ogendamu ekiwoko kiwoko yowulirayo nakaseke district nakaseke district sajja ayina embuga nene nene nga wokiwulira embuga lyessabo kale era essabo weribeera naye nga wakifo kinene si kantu katono nnyo weekati ng'abantu bangi basobola okutuukirawo musobola okusulawo so yewo omusajja gye nasooka okukola ki okugenda omusajja oyo bali bamuyita saalongo natuula ne muliramu ebizibu byange byali bitya tubuulire kale ebizibu enamuliramu byali bitono nti mpulire obwavu bukoze ki bunnuma nkoze ntya okufuna sente tansooke nkuwe kadagala wenkuwa kadagala onaabekulaba embeera obeera nkola ki nakyuka kaali kakunaaba nenaaba nenda kale ng'obusente nfunamu 15 mutwalo nene mpulira ng'okusinza ku byetaago byange ezo sente ki ntono neetaaga ovuga ku motoka neetaaga okuzimba ku maka manene ddala nge njagambeeko nga basajja abo olaba ba Bobi Wine bakamidiyoni ba amu gwebyedde omusajja ayimiridde abeera atya musajja oyampa eddagala nenaabako kale omusente bwajja mpola mpola nene mpulira nga tebukola ki tebukumala nenzirayo wenaddayo nemugamba munange saalo ng'omanyi embeera neekoze ekyo eganye eganye era embeera mu kugaana nenkolaki neneeyongerako kewaki ewalala okitegeera nangamba namukwano gwange yebagamba nti ye ogendayo ofunirawo omusajja oyo yamundagire ali katosi ku mwalo era abantu abamukatosi eyo waliwo era embuga nene eri awo omusajja oyo gye nagenda kati nno mulabika mugenzeyo ng'oyo omusajja atandise n'okuba ng'oba takyalina maanyi kuba ffe twagendirayo nga nusu bisatu olwo tuli mu myaka ki egyo omukulu nga 12-15 12-15 ebisatu byali by'amaanyi kuba n'oba tulinagendesa nusu 15 lwa nfufu ng'enfufu nyingi natuukayo kati nekyasinga okunewuunyisa nange ng'ayina embwa kati ng'eyo embwa weekuboggolera ssebe ebizibu byo
abibati bigenda koma era yambogwa nimekanga bwenti naga ona alibo binnyo ene mbwa chichi saya nangano kuingira musabu olwebizibu byolina nemberawo banange ne bagenda besasanga one na bayita banali kubatwa ine kizibu ki mwena muze kumusawo bagenze zena bubude bukoze ki bugwayo ango musajja janga mutabani ne mugamba wanyi sebo nangamba siye guwa mara ne mugamba siye nangamba si gwentambi ngamanya no gambo yo inzo kuzana bela kona nasoma kona ne mugamba tata yenze kati omacho gendo kola omutogo ogulaba gunjire ke college chimu nengo omutigo manyi go gamba ogumanyi gwategeza ngo omutimu wangu we guteguliko wa detabi ngewe kule wejikula ngamatabi gali waguru na mugamba tata nemeredwa na ngamba obosu bodo kulemerirwa ekintu wechityo anze sente zikulemi ne mugamba tata nkulentya na ngamba likankulage saja najja bulungi omanyo musajjo gambe tabika etabi nelika nelika nanuka ko bukolobu bobiri nanga abuteeka amavivi soko tuyagala soko simbe wakati njagalo tusigire ekifaananyi ky'omusajja oyo ogambe nti omusajja oyo oba yali afaananye bwati ne bwati oba yali ayamba domanyi bagamba batambulirako ne mubbanga babeerako ne kubuliba ye yali yesumisa atya mu njogere ennungi ey'oluganda olutuufu yajja ng'obola babamba wabakabaka engeji bambalamu nga mulimu ekimuyiseemu bali lubugo nga limuyiseemu we bati ng'ayina n'ejjembe ng'ayina effumu fumu aha ine fumu wadi mkono go guno gwarwa iti ngayamba de lugabire kati we yangamba ne ntundi omuti gwakulaje gwangamba aye nakola bukozi wati ne guka nafuna ke bikola bimeka bibiri kanange channe unsa mutima gwange musajja gamba muti kolachi etabi nelika omuti gwa masanyazi umeka meter box jikabera ngo musajja ange tabi denka weto na alisa nayo gako bugola bimeka bobiri nangamba teka kama chi ama vivi osa byokola ki byoyagala yana ndika kama vivi gange ban abidi nensabi byokola ki byenjagala olote bakugambye nti jamwenga to jamuchi angawe nali olomuli wabweru tumuna yingira mu mbuga we na malo teka ko bwenti ama vivi gange abidi saddam kutegera awo yenyine tugenda kubanga ate tutandikira nga tuvuddeko mu bulango tugenda kwetolola mu kati ninyo ate tubeerenga tukomawo omusajja nga tachategeera